Hello, bamikwano mwasi biri mutya kanswe muri fine lunaku lwa kumeka lero lero abiri munya kumi na nnya bane mwinange mpunga munansonyiwa lunaku lwa abaagalana anti kati ffe abatalina batuwaagala kivuba tuwerabira n'ennaku ezimu tugamba abiri munya naye nga ziri kumi na nnya mukitegeera lunaku lwa abaagalana waliwo abamu be bakyaye waliwo abamu be bawadde amamotoka mabega onalabyeko kaose omu apostins ne mugamba nti eno valentine ya kuleta bimuli nga biri mu namba puleti y'emmotoka anange UBN kati kozi yeriko UBN yeriko aba N mukubaddeko M se mukubaddeko M kati kuliko N so kati kyekyo abantu mutufuga speed naye bannaye go gamers mumeke tutwala speed ekindeese olunaku lwaleero kubaagaliza valentine kuba mwenna mwenna bakyali banga bali ku mikutu gyange mwenna muli ba valentine bange okitegedde valentine tekitegeeza nti mwagalwawo era nsasa ne bana abagira ne bakyawa bannaabwe kulokuba nti olunaku olumu olwa valentine olwazze n'okyawa bbaawo kulokuba tiyakuweereza kalabo tiyakuweereza kamuli tiyakuweereza bana ekintu ekyo kibi bannaye mbyegayiridde muleke empisa ezembi gwomukazi toleka bbaawo kulokuba takuwadde kimuli takuwadde namba puleeti ya motoka takuwadde manya lugoye takuwadde manya kuki buno bwemugula buno manya obutima manya okitegedde perfume ezebbeeyi no bana olunaku mwalukwata obuyite mukyawa bannammwe mbeegayiridde olw'olunaku watasobodde kyekyo naawe omusajja tonyiiga tonyiiga nti ate manya girlfriend wange tampadde kino tampadde kino no luno olunaku lwo lutwemalizamu bwerere kuba lunaku olulyo lumu lube nga lukoze ki nga luwedde kyokka nga muno omukyaye nibyemwesuubiza ebimwinotuusaawo temubituusizza kulokuba ti olunaku lumu lw'abazungu lwe baaleeta temumanyina kumanya omuntu yekiyiya temumanyina kumumanya nagovaawo nze nkokyaye nkokyaye no valentine njibaagaliza kubanze mwina mwina muli ba valentine bange ne gwe njagala naye njimwagaliza kuba naye anjagala so mwina mwina munjagala nakubadde ye yes ye akake ka nsusu nange sijja kulimba ekimuli saakiguze kuba saakiguze atagenda kunja tasobola kuncya kuba yakimanyi tanjagala lwa kimuli kyaleera njagala nze ngaanze omuntu okitegedde so kati mu mikwano gyange mbagamba kino wamanga ekindeese olunaku lwaleero kubagaliza valentine nakubagamba tokyawa muno olw'ebimuli tokyawa muno olw'emmotoka mulokwa tagikuwadde tokyawa muno olw'ata kute autu embeera mugiraba eriwo tewali ssente ssente zaabuze gw'oba oziina kale mumpeerezeyo emitwalo kkumi awo oba abiri tulabe tewali ssente so bannaye mbyegayiridde ina bagambye amannya nageerabidde anti valentine nageerabidde amannya nze josefu bera olala midia ziwonna wonna lyosaakinga n'oba mu ngwako naye era nga mpaagala nnyo mwena mwena balabeere kina uganda mukola kyamaanyi nnyo uganda ne muvi ku ssimu temugyerabira apu eyo ku play store kweri genda owandikemu uganda ne muvi ku ssimu ogenda gifuna weyagalire ate mu valentine ngaolaba ku kina uganda ali ku YouTube toyitawo toskippinga kalango subscribinga mukwano nkwegayiridde buli lwokikola ekyo manya oba ompagidde oba ompadde ekyamaanyi okitegeera kuba kalanga ku kwenfuna ate data okitegedde kwenfuna data gwe osobole okuba nga nkuwa ate ekiddako waliwo ebintu bingi ebijja waliwo obufirimu bungi bwe ndi mu kupulaninga obuddako kati obuli mu kkubo obujja mbeegayiridde ataania ataania